amanyize simanyi siri mu rungi nyo ku social media cyo vola abantu numba nga siri nabwe nziramo oluyimba oli ku social media olwakalango ka muzeyi nze na luyimbi negative video etambula nze najikutte n'ebigambo ebawandiika nga bakozesa simanyi ekifaananyi kyange olinaateekako abeeno bano batemu nze Mayinja nze njogedde ezo fake accounts ezo sinzaakolaki sinze nzogera nze sirwana bwentyo ne zikoze kinene okunneetamya oli agenda kugira Mayinja n'oteeka ku social media biki no nze sirwana bwentyo so ekintu kye neegaana kyemisazaamu kyekintu kya abakozesa waliwo fake accounts nyingi ziteredwa oli nagamba Mayinja posting zayo gidde bwati Mayinja sibi Mayinja gye bakipostingira naye ng'oluyimba olugamuze olutuufu nze naluyimbye ne video ntuufu ki naye ebigambo bino ebiri ku social media ebitambula ebisibi kubanga kakolera nze sinnabaako wadde comment gyenteka ku social media sinnabaako wadde kiki naye bannange mukirize ekintu kimba na Uganda mubadde ne mukwano gwammwe mu opposition I love you so much naye munvumye nkoyi kati ifam politically let me go to the other side they are going to die we die together but mumanye nti eri ku side wagene muganda wammwe and ifam to do anything by the way ne bado banamba nkoyi Nkoye. Ebivumo bikoze eki? Nkoye, because naye ndi muntu. Mwamvuma n'ensalawo n'engamba bannange okwesimba oba kwe kunvumya oba MP mbukoze eki? Mbulese. Nkasira nagwe nsabye wadde akalulu. Ne mukola kino kati ate tweyimbira oli amateeka mangi. Omanyi bagamba fa bagala tugamba nti emyasiro emingi giwabya embwa. Embwa bw'eba eyigga. Ng'egamba deno, deri, deri. Inza no kulemira n'etuula.